Mwaka 2021 Eri Tumwine yalumbibwa ekirwadde ekyali kimubala embirizi. Abafamire ye n'abategeesa nti ntandise okunafuwa. Na ye obulamu bwange buli mu mbeera enzibu kubanga ntambudde malwaliro agawano naye bangamba nti kiteeberezebwa naweebwa obutwa. Omugenzi Eri Tumwine naita mikwano je n'abanyumisa omukubo ye Gen Muhwezi Katumba namgamba Gen Muhwezi ndaba waluwo eyampa obutwa n'ekyebuusa obutwa buno bwayita wa. Eri Tumwine the Nyapians call it banyamulenge nga yakava ku kifo kyoba minister of security bakyusa security bunambiro bwe bamala okyusa security ye ne yekengera nakubira munywanyiwe era mukwano gwe bwe bazirunda Yoweri Tiaburwa Museveni Katulachi namugamba mukwano gwange nga security oginzijeko oyagala banzijewo abaffe onzije ku kifo kyoba minister onde sawo onfude presidential advisor nemazima ddala kyekino kyetwalwanirira. Museveni namugamba ojukira ebigambo bye wayogera. Eri Tumwine yalumbibwa obulwadde bwe bamuteekako nga yaweebwa butwa. Eri Tumwine bwamala okuweebwa obutwa ne bamutwala mu ddwaliro erimu ery'e Nakasero ne bakebera abasawo ne bamutegeeza nti obutwa bakubukuwa. Eri Tumwine bwamala okizuula nti aweereddwa obutwa bangi abalaba amawulire mwamulaba nga avuddeyo Eri Tumwine nga bakuyita kukaba engagamba Yoweri Museveni neka government ke tibanange mugire mu mule era bwe yali awaayo obuyinza batula meeting n'abuuza Yoweri Museveni kiki kye munkoze kubanga lyensavinze. Yoweri Museveni n'amuddamu timunaye sinza akikoze abaana bayinza okuba nga be bali mu mission yeno. Eri Tumwine bwamala okitegeera nti bamuwadde obutwa n'asaba kamaabe afune embeera yonna efuluma eggwanga agenda jjanjabwe bakamaabe baagaana ne bamugamba nti mu kaseera kano bw'oba oyagala ebintu by'okufuluma eggwanga osaaga n'okusaaga. Muwala we gwe bayita Cynthia Tumwine ng'omuwala ono akola mu Dairy Corporation era nga ye assistant manager yanoonya gavumenti ya Museveni omu ku baminisita ab'ebyobulamu Dr. Jen Katumba amusabe kitaawe afulumizibwe abakulu bano baagaana. Eri Tumwine n'atuuka ekiseera ng'alaba abasajja baagala okumusaanyaawo. Olunaku olumu bwe yakitegeera nti mukwano gwe Gen Katumba Wamala yali omu ku abo be baapulaninga okujjawo, Katumba Wamala bwe bamala omukuba amanda ne muwala we n'afa Katumba Wamala ye n'asigalawo. Waitawo emyezi ebiri Eri Tumwine n'avuga emmotoka n'agende wa Gen Katumba Wamala mu makaage. Bwe yatuukawo Katumba Wamala ne yekengera n'agamba Tumwine lwaki wayiseewo emyezi ebiri ajje ankyalire era lwaki kiki kyabala. Eri Tumwine n'abuuza Katumba Wamala nga batudde mu compound ku butebe bubiri era nga ebyokunywa babireeta. Katumba Wamala n'anywa Tumwine n'amugamba I'm fine. Mukwano gwange n'amulojera n'amugamba essaawa zino bakama baffe n'emikwano gyaffe abatuliko batunoonyeza muggo gwa ntaana. Eri Tumwine ng'ayogera bino ng'abigamba Katumba Wamala, Katumba Wamala yasooka ne yekengeramu n'agamba omuntu ono ba musetingidde n'amugamba bannaffe bangi bali mu kufa era abalala n'amugamba Pecos Kutesa ono yatugibwa mu mbeera etaategeerekeka era ne babuzaabuza postmortem report n'engeri gye yagendamu.
Katumba Wamala namugamba nina ennaku nyingi, omwana wange yafa gwe nali njagala ennyo. Nange baali bansise. Katumba Wamala ebigambo bye ne biba bitono. Eri Tumwine namugamba, ondabira wano naye naweebwa obutwa. Embeera yange si nnungi, okimanyi bulungi nina obulwadde bwe nafuna nga tuli mu nsiko. Nkyalina n'ekiwundu, eriiso lyange lyagenda. Naye tukose tutya? Kubanga sandi agadde abantu wano kubalekera mirembe. Katumba Wamala yamira amazzi n'atayogera bigambo bingi. Era bwe baavaawo lokechi bwe yajjewo baamutta. Eri Tumwine afuluma ewa Katumba Wamala. Eri Tumwine teyamanya nti Gen Katumba Wamala abasekyulite baabakyusa baateekawo banyamulenge, baakwata n'ebifaananyi ng'atudde mu kati. Abasekyulite abo ne balaga emmotoka ya Eri Tumwine ng'etuuka, ne babiweereza kaaka bajena mu kaseera ako, ne babiweereza bakama baabwe mu iso, ne babiweereza ne ttiimu eyabasindika ku mulimu ogwo. Ne balaga nti Eri, mukwano gwange, mu mitingi ey'ekyama eyatuula, abakulu bano baateesa ne bagamba Katumba Wamala n'Eri Tumwine kiki babadde bateesa. Ekyokubiri, Museveni ne mutabani we batuula bagamba atakini generali kwinoweto wasate, nti buli generali yenna, buli jeno mu majja omuntu yenna omukusifu aina okufa mu myaka ejo ebiri. Ne bagamba abalala tugenda kubatta nga tumaze n'okubawummuza nga tebalina kye bagamba mu public. Okumanya Katonda tali angusi, okimanyi nti emirambo esatu giri mu sfiriji. Eri Tumwine mirambo esatu gibadde mu firiji. Museveni olunaku lw'eggulo yayise miti. Museveni bwe yayise miti olunaku lw'eggulo, Mbadinga mwali, Mwoskai ne Rugaba nga mwali, Jaka Sabiti, Bamitani Sabiti, Muzei nga mwali, n'abalala. Ne bagamba ekintu ky'abamutulaki kitutuulidde. Essaawa zino bali mu kutuweula nti tuleeta abantu abataasoma ne batuula mu si woofiisi. Yoweri Museveni n'agamba tujjeyo mulambo ki? Abamu ne basooka ne beetakula ne bagamba tujjeyo ogwono. Ha! Ne bagamba ogwoyo kugenda kuleeta ensasagge. Kuba oyo bizinesi ze nnyingi. Ekyokubiri ali related ku first family. Ekyokusatu, we twogerera kw'oyo nti agenze